Onakule gulo omukodi anikavuma yagenze mu studio na masuba na recording oluyimba luyatumye njagala byange Bwatu kavuma ne tadata webintu ombadde akafaliso amanda akasepichi nebirala nga asaze okugenda yebake ku kikomera ky'abazadde ba Mildred ngono yali mukyala we gwalumiriza okusigulwa sebunya William yali best man we Agamanti oluvanyuma lwebbanga nga abanji ebintu byabula nga tebimuddizibwa asaze okugenda kwebaka ku kikomera kya sezaala we n'ennyazaala we okutuusa nga bamuddiza ebintu bye bireeta wano so kati webanga wakubijja wano nina bijja wano mpozi nga banzigyewo nga bampalula era teri agenda kuntwala mu bulungi era okuvaawo nga nvuddewo n'ebintu Sitwagala kutunyonnyola twagala seeti Kutunyiza nyo. Ataka tofumbirwe walala. Neda baba tuwe bya fe. Tubyagala. Omusajja amuwe bintu bye kuba omukazi yafumbirwa walala. Ne bintu bye nabiwaayo atwala omukazi. Omukazi nagenda mu makama. Oluyimba omukodi anika vumalo yayimbye era nga nno obubaka obulimu bulaga nti si wakuva ku mulamwa n'okuva olunaku lwe yasala wanzikirize nawono omutima gwali gusirituse mwe bwe buyita obutono bwe njagala bwe bwange bwe nateekamu Bwetwamubuuzizza amakulu g'oluyimba luno yagatunnyonnyodde. Naye buli lw'anaawulira oluyimba luno bangi nnyo abagenda odduweereza abantu baabwe. Bangi nnyo ba girlfriend nga ba mikwano. Boyfriend we najja n'ayagala mukwano gwe. Gye buvuddeko twakulaga aboddala Mildred nga boyera nkolokoto nga batayinza kuddiza kavuma bintu bye kubanga n'ebintu byaleeta byaite byozadde 50,000. Kati kavuma okubiteekamu engatto ayolekere kabowa yeebakeeyo okutuusa nga muwadde ebintu bye kyetedde namugi omuntu okwatya mu kitundu wabula abantu ab'enjawulo be tuzze twogerako nabo bazze bawagira kavuma nga bamutegeeza nga kyali kuba kiri ekituufu. Akakeeka gaako so embeera yeeyo bw'okonkonye neera tebannakugulira nkonkonye naye baganye okunzigulirawo so kati simanyi ekiddako wabula ku geeti ya sezaala we n'ennyazaala we tabandaddeeko poliisi okuva ekatweze ne muyolayola yogayoga n'emutwala Sango chigwalina obanje bibye abera zizamushamu abakazi bayizo buyayi Daniel twazene difference yamweba police ekatweng oluvanyo okutwalayo musango nga wabira senabula William wamune mchalo Mildred okumuzanyisa obuzanyo bwa tepo wabula Daniel zawe na nkolokoto nga bazati sibatisiwa abuddalo muwala wabula nga agamanti siwa kuva kumulamwa yapangula yamutwala okay but nze njagala biki njagala bintu byange Katono oluvanyuma la polisi okumukwata tekimanyiddwa oba ensonga z'okubanja ebintu bye polisi n'emuyambako okubibanja oba wakugulwako emisango omuli ogw'okusasamaza abantu Kiyenji Moses ne Simon Male fabadde okwa Delta TV amasukulumu